nga bwe badde enkola y'oluvannyuma lw'okulya ddaaku, Sheikh Adnan Sulaiman Kateera ow'okukyalo bunnamwaya Lubowa Sel abadde asibira muzikiti okusaala esswala ya subuhi. N'olwaleero bwe kibadde, wabula ku luno agenze okudda ewaka nga be yaleseeyo ennyumba ebagwiridde olwa namutikka w'enkuba akedde okufudda emba n'esuula ekisenge kya muliraanwa ekikubye ennyumba ye ne mufiiramu ab'ennyumba ye bataano. Mu bafiiridde mu kabenje kano kubaddeko mukyala we Hajat Aisha Nassali, abaana be Humaira Nalutaaya n'omulala ategerekeseeko erya Uzaifa wamu n'abazzukulu be abategerekese nga Promise ne Prosper. Allah waageredde ekisenge kiri ekibadde waggulu wange ne kiremererwa ne kizitowererwa olw'amazzi agabadde galegamirawo nga tegalinawo we gayita ne gakikuba ne kikka wansi ne kisangayo abantu bange. Ekisenge kiri apo kiri waggulu yabadde wansi kati amazzi kyali kiyangiramu amazzi wansi kiremererwa okuwanirira obuzito bwakyo ne kibuutikira enju ye neegwa. Enkuba mu kutonnya ennyingi ennyo eyingiridde ekikomera emenye geeti awo wakyengulu n'eyingira mu kikomera ky'omukyalo bamuyita mukyala Mugerwa. Olw'okuba amazzi gabadde mangi nnyo ne galumba ekikomera ekirinaanyeewo, ekikomera ne kiwekeninga, amazzi gabadde mayitirivu. Kigambibwa enkuba yakubye ekikomera ekyagwiridde ennyumba eyabaddemu abaana bataano. Mu baana bano abataano abaana bana n'omukyala omu Aisha Nassali Adnan yakakasiddwa okuba nti yafiiridde mu kabenje kano akaviddeko ku nkuba eyatonnya ey'amaanyi. Abatuuze balabiddwako nga bayiikuula ekifo kyonna okusobola okuggyayo emirambo. Bano oluvannyuma beegattiddwako poliisi y'abazinyamooto era okukkakkana nga bana basimiddwayo nga we tuviiriddeyo omu y'abadde akyabuze. Bino bye bimu ku bisigalidde ku nnyumba ya Sheikh Adnan. Mbadde ngezaako okutuukirira muliraanwa wange ne mmutegeeza ne mugamba muliraanwa wange amazzi gano gayitira mu geeti olw'obungi bwagwo ne trench egatwala ntono nnyo, naye kyandibadde kirungi gano amazzi agalegama wano waggulu twandigakoledde payipu egayisaamu ne gasobola okufuwawa ebweru. Nawe nga bw'omanya embeera y'abakyala nga matujja kirowoozaako. Twetaaga ba engineers tibaddayo kukkiriza kizimbe kyonna kitali ku plan. Ekyo kitegeeza nti plan yeetaagibwa mu bwangu nnyo, mu myezi mitono nnyo plan ebeerewo tusobole okulaba nti ekintu tuse tuwonya abantu. Otherwise tuli wano kati abantu bataano bafudde, mu Lufuka mpuliddeyo omulambo, e Namasuba waliyo emirambo ebiri, Endejje mpuliddeyo omulambo, oluguudo lw'Entebbe lwonna luggaddwa. Oluvannyuma emirambo gyongeddwayo mu ggwanika ekkulu ery'e Mulago okwongera okwekebejjebwa. Enkuba ekedde okutonnya mu bitundu ebyenjawulo erese ebifo ebyenjawulo nga byanjaddemu amazzi nga n'emigga gibooze. Tukitegeddeko teriko abalala besse. Saidi y'ekatwe mu kitundu kye bayita Namasuba Kikajjo, omukyala n'omwana we mukyala Namaganda Imi n'omwana we Jemaima Galanyi wa myaka 8 nabo ekisenge kyabakubye oluvannyuma lw'okuba nti no babadde wabweru ng'ate enkuba amazzi gabadde tegayina we gayita. Kiteeberezebwa okuba nti no amazzi ganafuyizza ekisenge kino kwe kubagwira. Biyo eby'entambula bisanyaladde naddala ku nguudo ezimu olw'amazzi okwanjaala. Owa boodabooda ono pikipiki emusudde mazzi era bamuggyeyo bamuyunga kugulu. Mu mwezi ogwokubiri ekitongole ekikola ku nteebereza y'obudde kyavayo ne kirabula ng'enkuba bw'egenda okufudemba ng'esuubira okukendeerako mu mwezi ogwokutaano nga guggwako. Ali Mivule, NTV ku ssaawa emu.